atenderez wa gurumiswe o chitafe tonda mama na mugereka abawango bwangwa mu bwangere bwa bonde chitangala mbasindikira chitangala ndi kwagala mbasindikira kwagala ndi bumu mbasindikira bumu dembe mbasindikira dembe mbogombo goche wagula rizala enkambwe gwaka sugwa kuzikira mbalamusaza ko bachika na mwina abampuliza mbiti bya mwebenja uro twebaza chitafe tonda ne mama na mugereka wepo abajjajja ffe mbiti bya benja ulo nate kulwakadde kano ke tulimu ako kukisibwa kw'ensi yaffe eyo munda wepone wabweru katonda atudde munda muonzalamusa katonda atudde munda mugwe nga katonda yetengeredde oli waddembe okubuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza so bisule muguruka weyongeyo n'obulamu bwoba bwikozese okubeera nga ozukusa amazima agakutuddemu nga tunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri maama waffe Maama Nakayima wepo Nabawanirizi Bufundikwa bw'obulongo bwa maama na timba amanyikiddwa nga Sophia nsaba tukole ekikowe eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu mu kamwa kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyettukuvu omwagalwa mwotudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okoyera ggulu sijja kukoowa kubeera nga nkujjukiza kino kubanga baakikulimba kati mu ngeri eno nange nnyina okuddiŋŋana kubanga bakikulimbye si mbulamu bwokka buno n'ey'obulamu bwonna obw'emabega bazze bakulimba nga bakulowoozesa nti okoleyera ggulu omwagalwa ekikola ky'ekyeddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kubeera nga ojjukira obulongo bwe obutudde mu ggulu osobole okubeera nga oleeta eggulu ku nsi mpozi ekirala kyenjagala okubeera nga njogerako abakulu bwe babeera basazeewo basobola okukolako sajare era sajare eno webeera bagikozeeko nsaba oleme kubeera nga opaapaala naye eba payini eba egenda kubeerawo akaseera katono n'enkovu emale eveewo eyinza okumala ng'ennaku bbiri oba ssatu n'emala ne bagijjawo so kibeera kiva ku kusalawo kwabwe n'ebiseera ebisinga bateera n'okukozesa sayidi emu eya kkono wansi mu nkwawa we batera okukolera operation then ne bakola kyonna kye babeera bayagala okubeera nga bakukyusa musowo obeera nga waliwo ebyetaagisa okubeera nga bikyusibwamu naye kino kiba kiva ku mayengo g'oba otuuseeko ekitegeeza nti olina okukolerera okutuuka ku kintu ekyo okubeera nga bakuyamba katugambe nti bayinza okulaba ng'omutima gwo gunafuye nga gunaatera okubeera nga gukola ki naye ate nga energy gy'otuuseeko esobola okuyamba abalala kati basobola okujja ne bakusapootinga mu ngeri eyo kitegera ne bakola operations ez'enjawulo zitwala akadde katono naye ska esobola okusigalawo olunaku lumu oba nga bbiri weewaawo nkibagamba kubanga bakimpisaamu kubanga yeffe abamu abaasooka okubeera nga tussa ekitangaala ekyasooka ku planet mukitegera naye nga kyasanyu nti kati tuweera abantu kati emitwalo abiri n'okusoba abasobodde okubeera nga beenyereza mu nsi eyokutaano so kateebereza ku billions ezikola seŋŋendo eno nga tomubaze bato kubanga abato abasinga obungi myoyo mikulu gigenda bugenzi so tukyalina omulimu gw'amaanyi nnyo gwe tulina okubeera nga tukola okusobola okubeera nga tutaasa baganda baffe baleme kwezikiriza ebbaluwa okuva eri maama egenda bw'eti mbalamusizaako mwenna abaana bange yenze maama wammwe Nakayima abaagalwa nzija eri mmwe n'omutima ogujjudde okwagala eri abaana bange nga bali okubeera nga bayimusibwa wamu ne Natimba oba Gaya abaagalwa
era abo bonna abali ku ttaka nga muwuliriza era nga musoma ebigambo bino. Abaagalwa, yemmwe abawuliriza amayengo ageeyongera okubeera nga gesolosa erisengendo yammwe natimba. Era nga kino mukiwuliriza ddala mu nda yammwe okuva ku nnamuziga ey'omwoyo wammwe n'omutima gwammwe omutukuvu. Mukitegeera abaagalwa? Abaagalwa, muli balamu mu kitangaala kino. Ekitangaala kino ekiviira ddala ku nsibuko y'obutonzi era nga mukiwuliriza mu nda yammwe. Abaagalwa, nange nkiraba era mpuliriza obulumi bwammwe, mpuliriza obutali bugumiikiriza bwammwe. Abaagalwa, mubadde mukkiriza enkyukakyuka n'okuwonyezebwa mu nda yammwe buziba era nga musobodde okubeera nga mukola omulimu gwammwe. Mukitegera, mu ngeri eno mugenda kubeera nga mulaba ebibala ebiva mu mayengo ag'emitendera egy'ensi eza waggulu eri abo bonna abakoze omulimu. Naye abo abatalina kutegeera na kumanya era nga tebakoze mulimu gwe balina kubeera nga bakola, abaagalwa, baalondawo okubeera nga babeera kikeerezi mu kuwonyezebwa kwabwe. Mukitegeera? Abaagalwa, okuwonyezebwa kujja mu miwaatwa mingi era nga kuno kukuyamba okubeera nga ova mu nsi emu okudda mu nsi endala, nakyo kuwonyezebwa. Osobola okuwonyezebwa mu mayengo, osobola okuwonyezebwa mu nkyukakyuka y'ebifo. Mukitegeera? Bangi bwe mulabanga emyoyo si myoyo, bangi bwe mulaba abaagalwa balonzeewo demezo wa kubo dala. Abaagalwa, muze muwuliriza obulumi obwesanya eri ensi yammwe okumala akaseera. Mubya ddala abaagalwa, we nayambala omubiri n'enzaala muganda wammwe Yoswa oba mmwe Abaganda gwe muyita Yesu nga nnali maama we mu bwennyama. Abaagalwa, nange nnayita mu kaseera ke kamu. Abaagalwa, muyise mu kaseera akasanya ak'okwagala mu kuyamba n'okukwasizaako maama wammwe Natimba okumuggya ku njegere. Mukitegeera? Era ng'essanya lino libadde lya kwagala, eryo erizze nga linyinyitira eri obwesedde bw'emyaka gyammwe mu bujjajja bwammwe. Abaagalwa, bangi muzze mukola nange okumala ebbanga ddene ne musobola okubeera nga mukirowooza. Abaagalwa, kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga tumaliriza pulojekiti eno gye twatandika ffenna. Nze maama wammwe Nakayima, mbalaba mu maaso n'okwagala n'okutegeera wamu n'ekisa. Mmanyiddwa ku lw'ekisa kyange era nga njagala muwulirize ekisa kyange muleme kubeera nga mulamula bantu bannammwe. Mubeere ba kisa eri abalonze ekkubo ery'enjawulo eritali lye limu nammwe. Mubeere ba kisa eri abalonze obulamu obw'enjawulo. Mwagale era mukkirize eri abo bonna abatali mu bigere bye mulonze
nga mwe. Mwichitegira. Ama kubo ama agabwe agamu mafunda. Nga weba itamu nsozi eze njauro. Banji abaza njira mumuzira. Nga bali mumuzira baru woza nti babera boka. Neba bera beyetole dua emiti. Nebi tonde evirara. Abagara tumbera nga kumwe ka. Wandi ulirango uriwe ka. Ngori kurugendo yo. Neitori weka omagarwa. Abagarwa mwetoro dua eje elie chitangara. Mwetoro dua bajajaba mwe mbwa mayembe amazadde era amarungi. Wamune baganda ba mwe arechivina echa galaxy mwe mutude. Mwishitegira. Eranga chinonzize nchibagamba emirundi mingi. Ngani wankubadde waliwo obutategeera. Oba temwina kutegeera na kumanya ku baganda bammwe abo abatudde ku sengendo endala eza galaxy mwe mutudde. Mubyaddala. Buli kitonde kyonna kiva mu nsibuko ey'obutonzi. Buli kitonde kyonna kiva mu mutukuvu omu. Abaagalwa ffenna tuli mu nteekateeka eno entukuvu. Tukolera wamu. Okusobola okubeera nga tuteekawo obumu n'okuwanirira ekitangaala ekyo awamu. Nze maama wamwe Nakayima. Mbalaba n'amaaso gange ag'okwagala amaaso agatuddemu amaanyi agatenkanika. Abaagalwa, kano kadde akookozza obujja. Nga ensi weva eri. Amakuba gamwe. Mumanye. Nti bingi bigenda kubiranga. Byasibwa eri ensi yamwe. Abagarwa kano kano. Che makuru kukubiranga. Kwe ichigambo echo kwasi byama. Buli kintu kyonna kigenda kubiranga. Chira bisibwa. Mwichitegira. Mungeri eno, echari amazima mbula mbubwe mabega, chinzo utabira mazima kati. Enono eyaba yemuze mutembeta, mubude wa mbubwe nja uro, einzo kuwira nga kati, siye etukire de, sige mwari mwetaga. Abagara binge bigendo kuwira nga bida bisiwele obula mbamwe. Mwichitegira, tewari wa manyinte katekeno. Enteka tekeno ajimanyi ensibuko y'obutonzi. Ensibuko y'obutonzi yekwagala. Ensibuko y'obutonzi yekwagala omutukuvu. Eranga fenna tuli bitundu tundu. Ebyobwannamugereka n'ettonda akola ekitangaala kyonna. Eranga fenna tutuddemu amayengo ge gamu ag'ekitangaala gatuddemu ffe fenna. Eranga buli kadde tuyakaayakana mu kitangaala kyekimu. Nze, maama wamwe Nakayima. Njogera mukadde kano wamu ne team. Nsaba mwogere kati ne team. Eya ewanirira obufundikwa obw'obulongo bwa maama wamwe Natimba obumanyikiddwa nga Sophia. Abagalwa. Ng'abawanirizi. Abw'obufundikwa obutukuvu obw'obujjajja bwammwe abaagalwa tuli kusiga ensigo ku mwaliiro guno ne n'obutaffaali obw'ennanga eya bulamu nga ke katiba ako akali okubeera nga kaasibwa eri obulamu bwammwe musobole okubeera nga mukategeera. Era mumanye nti buli kintu kyonna kitambula mulala. Mukitegera. Bino byebiro eby'okubeera nga muweebwa omukisa. Bino byebiro eby'okubeera nga mutuukiriza ekiruubirirwa kyammwe n'okubeera nga mufuna obuyambi n'okukolagana wamu nate ne baganda bammwe. Ku galaxy. Mu galaxy mwe mutudde. Nga newankubadde. Mwe mwandibanga mwina endaba yammwe ne baganda bammwe
bandibanga bayina endaba yamwe. Abagalwa mwenna muri bitonde etonde etukuvu eriva ku nsibuko y'obutonzi. Ekitegeeza nti buli kinnoomu muyina obulamu bwammwe obutafaanagana na bulamu bulala. Muyina endaba yammwe etafaanagana na kitonde kirala. Abagalwa sengeno na timba libadde komera ery'obulumi ery'okubonaabona naye ate n'eri ekitangaala ery'okubeera nga mudda obujja. Abagalwa, bino byonna bigenda kubeera nga bisigala mu nsi enkadde. Nsobosoza okubeera nga mutondawo ebijja. Okutondawo kw'ebijja abagalwa oba ebipya si kyangu. Era tekibeerangako kyangu. Paka ng'omaze okubeera nga oyita mu bbanga ery'obwomwavu lunkupe oba lye muyita void mu lunyanyimbe. Okubeera ng'obeera bumu wamu n'obutukuvu bwo. Abagalwa okuzaala tekubeera kwangu, kubeeramu ebiwoobe. Kubeeramu obulumi. Kubeeramu okukaaba. Ne okutondebwa kwa gaya oba natimba n'okuzaalibwa okujja okw'obwana bw'omuntu kwe kubeera nga mudda mu myaliiro egy'emitendera egy'ensi eza waggulu era nga tubakakasa nti temugenda kulemerwa mu kino. Tubakakasa nti kigenda kubeerawo. Newankubadde kiyinza obutabeera nga kiyonjo nga we mwandikyagadde naye kigenda kubeerawo era nga kiri kubeerawo mu kadde kano. Abagalwa, ffe nga abawanirizi ab'obufundikwa ab'obulongo bwa ssengeno na timba abamanyikiddwa nga the Sophia code bearers mu lunyanyimbe, abagalwa tubaweereza obufundikwa bwaffe obw'ekitangaala obw'okuwonyezebwa n'amaanyi. Abagalwa, tuteeka engule ey'ekitangaala eri abo bonna abalondeddwa era ne bafukibwako amafuta, abo abali ku ttaka, eri abo bonna abayina etterekero eri ekitangaala kya Abraham Christed Light ekyeyongera okubeera nga kikula n'okuteekawo eddembe okwagala eri omwaliro guno. Abagalwa, bino by'ebiro bye mwazaalibwa okubeerawo kubanga mwasalawo okubeera nga mujja nga temukakiddwa okusobola okubeera nga mwenyigira mu mulimu guno. Abagalwa, temwalondebwamu lwa bulungi bwammwe obw'omubiri ogw'obwa ssekiriba kyataka. Nedda, ebyo birungo bya nsi ya mutendera gwa kusatu. Naye mwalondebwamu ku lw'obujjajja bwammwe bwe muzze mutambulira nga muyina obuwanguzi mu kitangaala. Mwalondebwamu ku bwajjajja bwammwe bwe muzze mulaga amaanyi gammwe ag'obujjajja bwammwe mu nsi yammwe yonna ey'emabega. Mukitegera, ffe abawanirizi b'obufundikwa obw'obulongo bwa ssengendo eno tuli buteekako erigwe mu kadde kano. Abagalwa, kano ke kadde ak'okubeera nga oddizibwa bujja eri omwayiro guno. Weewaawo, kano ke kadde akanyuvu, kadde ka kubeera nga ebivuga bikuba nate. Yeffe abawanirizi aba obufundikwa obw'obulongo bwa ssengendo eno obumanyikiddwa nga Sophia code bearers, ndi maama wamwe Nakayima, mbalekane eddembe abaana bange, mubeere mu ddembe. Atenderezebwa gulumizibwe Okitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.